Muli mtia tuliku lifestyle, mwena mba tumideko mba wuzi zako, mwena mba kuchibe rangamu. Agamba cha muimbi Hope Hates, Hope Hates oliocha. Munonye kaimba ka Hope Hates, kalunji, kalinda dendri, baka itangukubidaku. Kanonye ku YouTube waka ulirize. Katukenda ku B2C Soldiers, bana bayimbi, bavuddeyo, ni wakwata milioni bili. Okuyambako omwana oligo baita mira kwa gumwalaba. Chemanyi mbadenga mumulaba ku social media pages zezenja olo. Ne ku channel zezenja olo. Omwano yabadenga nonyo obuyambi wa milioni nga satuzuka. Balabike nti balongose ebyenda bye. Omwano yazalibwa nga ina ekyende kiri ebwerwe. Ekyenda kibadde kyavaayo. Nga byakulira bweru kati nga bayina bipakira video mu luto. Okyegera. So nga beetaaga buyambi okumulongosa milioni satu. Era rudde kwa akantu kamekiza rounds okumalanga wiki singa bili mbadde nga nkalaba nze social media kwa kanonya buyambi akantu ako akomwana mirako akampala boys evuddeyo mwifani byolabako ne batwalira omwana obuyambi bwa milioni bili cash ne basako ebyokulya n'ebigendera ko ngebyo okusola okubanga ba supporting obulambo ono omwana kitegeeza kinti millions bili ku millions zisatu obo sigaza milioni yemiyoka. Siwa chitengeza nti milioni yendala isoro funika. So naba laba sodo yamba yamba ko mugategateko ate mwongere ku mukono okubana faba bitusi chibako zo kuyamba oyo galo mirako nebayo milioni bili ebyenda bidizibwe munda eyo mwana ekyenda kibadenga kitayaza bweru bamuyambe ko bidde munda okoze bulungi nnyo abitusi ne manager amwe oba ya Eric mwe bali chemukoze.